abaye kamunsatseko ati munaye mbadde mutulo edwanga nakwano bwe kusinda bana kwenja wanjulira bantu mukenda kunjogeza namwe bananga abanda bayezo wa mu mulagira basamula mwe bali kunjagala mwe bali kumfollowinga ndilunga munkedde mbadde nebasi utonza cyo twelele nabadde mu kivulu kya Rema ekivulu kyanyumidde naye obuzibu bwe nafunye mwobu bwebuliwa obuzibu twalidde twanywedde stage yabadde nene nzibu naye nze kyannumya ate bwemali bagamu ku mbaga tekubula muki tekubula musiibuufu byonna byabadde birungi naye nkyasinza okunuma ate ndaba Katikkiro Mayiga ng'ate ndaba mufo ky'okwogenda ku bya Buganda ate ali mu kivulu era ensi neeyimuka ne ŋŋamba kaakati Katikkiro wange omulungi bw'atyo mu kifo ky'okwogera ate ku bino ebikwata Buganda obwana bugisima bugisuula Katikkiro nga ye atagenze kusitula ate bivulu neneebuuza ekiri mu ggwanga muno nga sikikola ki sikitegeera kyeneebuuza nti kaakati Katikkiro yasizeewo kati ate kusitula bayimbi situgaana Rema kuba yamuyise kuba omuntu oba ne mukwano gwo n'eggwanga lyaffe n'obwakabaka abwana bubutyobuula naye tavangayo gamba nti bannange kimala nze nga kabaka w'ebweru mukama wange gwe yatuma okujja omuyambako emirimu gye akalenzi ako akavoola kabaka mukandeetere mu woofiisi yange kuba alina obuyinza odde okimanyi nti Katikkiro alina obuyinza bunene alina obuyinza bw'amaanyi ate tebuli wano wokka wabula mu nsi yonna tulowooza nti atikkira wano bwakabaka bwa wano bwokka kabaka alina amatabi mangi gwe buli wawulira obwakabaka nti weebuli Katikkiro Mayiga naye aba alinamu obuki kubanga empologoma bwe mutuma nti gende Swaziland ewa King Muswati era gwatuma okiwulira bulungi olwo ate ayambadde ekitiibwa kyaba mutumye agenze ebwa Katikkiro agenze nabwo ate n'eddoboozi ly'obwakabaka olya bulungi bw'aba mutumye nti genda e Bungereza ondabira abantu bange kyovula banga bwe yali akola ki bwe yali ng'amutuma naye abantu bavaayo bavoola empologoma bagivoola neeteeka kabaka gwe yakutuma ebweru ojja omuyambeko nze natuuse nempulira ennaku ng'ateekola ki nentunulira n'abantu ne bagaba bannange ebintu ebimu tubyogerengako ojinga gamba Katikkiro yani badalwanira obwakabaka ate ali musupporting ebivulu ya Rema siwe ngamba era ekyo kyentegeeza olya bulungi kubanga kaakati mukuyita kulabisa ye ng'ombe ekola ki kubanga kati wagenze mu kivulu kya Rema yesi Rema munnayuganda Rema mwana waffe wabika si wa Lugave Namakula Muganda mwana Muganda wa Lugave naye kaakati ekyo kyekyandibadde kikujjayo nga Katikkiro awo enyini we babuyitidde we yabadde agenda okukwata nti ntandiki omanyi bw'aba akuuma bonna kimugattako okubanga nga Katikkiro okujja okulaba buli kimu kyonna abantu ba kabaka bali batya basanyuka bwe baba basanyuka beeyagala banyirira okitegeera bulungi naye nze sinnakirabako ekitiibwa Katikkiro ng'akyogerako nebuuza n'abakulu bonna abali eyo Mmengo teri mukulu n'omu alaba nti ddala ennyumba gye tuzimbye ezimbiddwa mu mirembe egyedde eyajjanga ezimbwa esookera mu kuzimbibwa ku mayinja obadde okimanyi nti Buganda eno yasookebwa kuzimbira ku mayinja n'obwakabaka bwali bwa mayinja okiba bulungi naye kakati bwebanga bwali bwa mayinja tuzimbye Masengere kuguno omulembe Omutebi tuzimbye Masengere okiwulira bulungi naye ate kuguno omulembe Omutebi kwe bavooledde kabaka gwe nga kabaka ow'ebweru Oweekitiibwa Mayiga mbadde nze nga nze omulangira Basammula okukakkanya embeera emitima gy'abantu okuzzaawo essanyu lya Buganda
oveeyo olunaku lumu nebubancho oba kati ogenda okulabira video yange oveeyo oyimirire oyogere eri Omuganda n'abaana bano guno omulembe omuvubuka ekiva mu kamwa kyo batera kiwuliriza ekiva mu kamwa k'empologoma bakiwuliriza naye kaakati gwenga Katikkiro gwenga empologoma gwe yatuma nga kabaka oweebweru okumuyambako mu mirimu gye ekyokututumula abayimbi kirungi naye ate ekyokutumula abayimbi nga ennyumba etandise okuvunda wansi ate ludda tekiba kirungi. Nze nno mbadde nsaba okuba obumu bwe mutukubiriza tubeere bumu ffenna twagalane. Nze mbadde nsaba Oweekitiibwa Katikkiro naawe ojja otuweeyo ekigambo kimu ffe ng'abavubuka kye tunaaba tutambulirako naye okuvoola kususse kati kana akalenzi ka puleesa nze akakalenzi nze saagwa ddalu naye nze kanyiiza nnyo era buli wembeera bwenti mpulira ng'obwongo bwange kubanga obunumya omutwe buli ayogera ku mpologoma ng'avoola buvoozi mpulira nga njagala mutaagula buki kumutaagula butaaguzi okiwulira bulungi. Bakadde bange abatulaba era abandaba nze ngamba nnyo nti bulirira omwana wo kuba kati bw'oleko kati akaakaana nga nokalina gye kava ensigo abaana abato gye balaba teba nnungi naawe omwana ow'obuwala oba ow'obulenzi omwana gw'ozadde bw'otambula ng'akuzaala maama ayambala akagoye kampi era naye agenda kwambala akagoye kaki kampi bw'anaalaba maama ng'ayambala mpale n'omwana ajja kwagala kwambala mpale abantu balage ennyambala yaffe engunjufu kubanga singa n'akaana ako kapulesa kaali kakulibwa mu lujja olugunjufu tekaali vodde kale nno yenza omulangira basamula owammwe.